zeke tusima jiweze musangu wewawo jiweze musangu amina jiweze musangu wewawo tweanze amina kuno mulimo kwa wakutandika ikatonda oh iye kwe bujimu kwa tulandiza ikatonda Buli chitundu chenseno no tubunyisa Mayengo konako no tusomosa Intalo zomu hiye kwazi lwana nozi wangula oh. Salt media tuimbenge linyeyo Salt media tutende matendoko oh. Watufulo munyo Watufulo munyo Agodomolo mukisa nobulwane boli mwebaza ayikatonda Sife abagwanire birungi mwebiti naye mukama ayikatonda tweyanze tusima ayikatonda tweyanzeke tusima jiweze musangu wewawo jiweze musangu amina jiweze musangu wewawo tweyanze Kunganya mfufu wasitula mutindo ayikatonda Amakesi no kubikulirwa wabijuza abaweereza bo ayikatonda Ogabirira ewatali ntandikwa mukama Osumulula okozesa ekkanisa yo etali na bisenge Kumavivi gano kwe tuli mukama Tusaba omukisa omukisa okutali na buyinike Eri abawuliriza omukisa okuzimbulukusiddwa omukisa okusukundiddwa omukisa ogw'omuyika mukama Eri abawuliriza kugasiya gasiya ensalo zaffe oh, abaweereza b'omukama bakwebaza webale Kristo ayikatonda tweyanze Jiweze musangu Jiweze musangu Jiweze musangu